mugamba mtia habari kuchano ya feiti wa chaiti, chaiti, YouTube chano ya feiti mba saba, mgende masono jiega tako na kuruwa ilo njaga dembala gechi uke echo, bantuma hanji mumbu za nyoku biuka, nga bingide munyumba, jo, naba subizo kubalaga ebi uke bichasinzo kubele ebi obulabe, na dalewe bitambila mwe miyo yeji talimirunji, miyo yeji wika, kati echuke chochemulaba, chabulabe nyo chibi nyo nyo nyo, ilano malo chisanga munyumbe cha mazima, chimanye ntichize kubikira oba tugambe chikungula chivika chitambira mweje miyo yigitali mirungi nolwecho njagadde mbere nga akibala ganga we nabasuubiza nja kuba ngenda bibala gebi ebyobulabe kiyitibwa Namunyenye oyo gwe bayita Namunyenye mwetegereze bulungi ekyamazima kiwuka ekyo tekirabikalabika era ky'obola bandi kibadde kigenda kubeera kizibu nnyo okukisanga nti nkikwate vidiyo naye ekikulu kya byonna njagadde nkibalage ekiwuka ekyo kiyitibwa Namunyenye Namunyenye yoyo bwato bwafaanana ekiwuka ekyo kiri mu famire ye ey'amayenje bunyenye nkule kwegamba kiri mu kitambulira mu famire eyo era singa obeera okitunuulidde ojja kiraba amagulu ag'emabega galinganga g'amayenje kale kiri mu famire yobwo kitome kitambulira naye ekyamazima ekiwuka ekyo mukitunuulire bulungi mukyetegereze ndowooza kye kimu ekiwuka ekyasinze okubeera ekitali kirungi nga kizze waka kiyingidde mu nnyumba kiba kireese bitalo kiba kizze kubika kiba kizze kukungula kiba kizze kubuulira nti obudde bwonna mu nnyumba eno mugenda kubaamu obuzibu obw'amaanyi nolwekyo nga bwe nabasuubiza kyobola bantu njagadde mbeere nga nkibalaga kati kansooke mbabuulire tugeze singa okiraba mu nnyumba nga kitambula n'okiraba mangu nga tekinnakaaba osobola okigoba okifulumya okifulumya n'okifulumya ebweru oba n'okitta naye okifulumya ebweru naye olina okwogera ebigambo bino nga okifulumya abamu babitta kuba ffe twabittanga ekyamazima byayingiranga mu nnyumba naye nga mufuna obuzibu oyogera ogamba nti genda obikaabe wammwe oba n'okigamba nti ababo be baba basooka okufa kugamba okiwerekereza ebigambo eby'enjawulo nga bwe nkugambye osobola okigamba nti genda obikaabe wammwe genda okungula abe wammwe ababo be baba basooka okufa bw'otyo nga bw'okifulumya ebweru obeere ng'okiwerekereza ebigambo si kirungi muyinza okubeera nga temukirabangako abasinga kiyingira bulungi nnyo mu nnyumba kimanya okukaabira mu nnyumba kibagera mutudde bulungi muli mu nnyumba ne kibayita makkati ne kitambula bulungi mu nnyumba ekyo ky'olaba kibayita Namunyenye Namunyenye yooyo mbeere nga mukyetegereza ebiwuka bino okusinga bibeera nnyo ewantu ewagondagonda nga mu kasasiro eyo wansi mu ttaka erigonda oba mu matafaali ago agaluddewo bitera okwekwekayo naye tebitera nnyo kubeera mu bantu nti kijeene mu kulubalaza oba mu nnyumba nti bibeere beere mu nnyumba kizibu era okuyingira mu nnyumba wabaawo ensonga lwaki kizze ky'ekiwuka kye tumanyi ng'ekibika bwe kityo bwe kiri kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 8 7 4 0 1 yeeyo WhatsApp namba yange mwe bali kubeera ku channel ya feiti wa chaiti chaiti YouTube channel ya feiti mba saba mugende mu masono jyegattako mbeere bulungi mweraba.